Okay, omugoberezi wange omulungi nate nkwebaza okubanga okyagoberera muzungu David Kadongo Kamo Music Analyst. Nkukubiriza nti ngoberera ku Facebook, YouTube ne TikTok. Gwe ayagala bine ebya Kadongo Kamo jangu ekasubi kubasooka kwa bula stage wesanganiwa oberenga osobola okubeera ng'ompagireko. Bana Uganda tweyigirize omulimo gw'okubanga tuwagira bannaffe lwakuba nti bagamba mbu enkuba teyaza byayo yensonga lwaki ekitoogo bandibadde bakitemya mbazi naye omuvulo oguli ku ttale ate munnaye gwe batemye mbazi ekitoogo bakuula kikuule ffe ebiseera ebisinga tusanga abaffe munnanga ate tubatwala for granted. Kadongo Kamo ono bingi ebibuze, Kadongo Kamo bingi ebitali kiriya, naye we tusanga abantu oboolyawo abeewaddeyo okubeera nga basobola okubeera nga batumbula ebintu byaffe oboolyawo ebiseera ebisinga tetufaayo nnyo. Kale nsanganibwa kasubi kubasooka kwa bula stage gwe alina obulango nga wandyetaaza okubeera ng'olanga bizinensi yo ntuukirira tubeere nga tusobola okubanga tukola. Omwaka guno 2024 twalina program era program eyaliwo yali yakuzimba bijja by'abayimbi baffe, yali yakuzimba bijja by'abayimbi baffe. So far twali tukoze emirimu gino twasookera wa Geoffrey Mukungu Malaika, naye nga mu lugendo olwo okusooka kwa byonna nasooka n'engenda ewa Ssaalongo Kiwanuka Fiina ku kyalo Kajaga abeera Kyotera. Ssaalongo Kiwanuka Fiina yakuyimbira oluyimba Fiina kulikayo okusoma n'owewe Naalongo Zaituni Nambawa. Naalongo Zaituni Nambawa waali ne bamulekwabe bali basatu okuli omulongo Lusiba Kato John Kent oyo muliyimbi ne Babula Nasaka Babula Nasaka babirye oyo naye waali ali mu bufumbe ye ebitundu by'emiti bye wane mukono ne Waligo Rogers Kiza. Ssaalongo Kiwanuka Fiina yafa mu mwaka gwa 2021 yafiira wano ekazo mu Kampala era ndowooza abazze bangoberera mwalaba omwana oyo Waligo gundi omwana Lusiba Kato namukyazaako nga analetinga butya dadi we yafa, embeera ezaaliwaawo mu kugira obudde bwe obusemba weyagira omusaayi ogwamuvaamu ebintu bingi. Osobola ogenda ku YouTube channel n'oteekamu Ssaalongo Kiwanuka, abaana ba Ssaalongo Kiwanuka Fiina osobola okulaba programu eyo. So bwatyo yaleka abaana basatu era mukama mulungi nti akyabakuumye. Nasobola olunaku olwo nasinkana mukulu w'omugenzi bamuyita John Waligo era twanyumya emboozi nagiwanika ku kitimba. Ssaalongo Kiwanuka Fiina yazaalibwa omugenzi Muteegaya John ne Namuli Maria bazaalibwa abaana 15 ng'obudde buno wasigaddewo abaana basatu, omulenzi omu yoyo omukulu John Waligo n'abawala babiri. So bwe ntyo bwe natandikiraawo ekajjaga nenva ekajjaga n'engenda ku kyalo Kalimiira Nabigasa era ebeera Kyotera n'engenda ew'omugenzi Geoffrey Mukungu Malaika. Amaka ge nagendamu ge g'omugenzi Ssaalongo Semakula Yowaana ne Naalongo Omuzirakobe Nakayiwa Joyce Mary be baali bazaala omugenzi Geoffrey Mukungu Malaika eyakuyimbira ejjiini ly'e Mombasa, ejjiini ly'e Mombasa 1995 naye nga mabega yali yafulumya oluyimba lwa Nakasaga. So bwe tutyo we natuukaawo twanyumya emboozi eyali empitirivu ne mukadde mama w'omugenzi ye akyaliwo era bwe tutyo nembalaga nti omugenzi Mukungu Malaika yaleka abaana basatu okuli Doreen Doreen kati ndoza ye Malaika Doreen, Derek ne Magala Steven gwe nabagamba nti musibe. Nebaza buli omu eyerekereza
na contributinga ne tubanga tusobola okubeera nga tuzimba ekijja ky'omugenzi Geoffrey Mukungu Malayika. Era ze nteekateeka nti twali tuddako Kajjaga awo Edina my daughter we yalwalira buli kimu ne kibanga kiyimirira. Kati mu nteekateeka eyo era twalinamu omulala gwe twalina okubeera nga tukola ye Francis Bukenya. Francis Bukenya ye yazaalibwa 1979 yafa 2012 yafiira ku myaka gyali 33. Ono yazaalibwa omugenzi Kolofio Lubega naye nga ye mama we ate yali tamanyiddwa olw'ensonga nti mama we basisinkana eno ku kibuga Kampala era ono omugenzi Francis Bukenya ye yakulira nnyo ewa sengawe Nakanywagi Teresa Makindye. Francis Bukenya okujjukizaamu akatono gwe atamanyi yakuyimbira entumbwe y'omugowa ne Betty Nabulya Sansabula. Kale woba olutolumanyi genda ononye oluyimba lwa Sebale ngenda n'omutembeeyi. Oluyimba olwo mu original version ye yayimbanga omutembeeyi era yoyo eyayimba Bamuli asooka ne Lord Fred Sebata. Era Muzeeyi Sebata nno kino nno kikwatako olabika wafunyeefunyeemu kasimbi. Muzeeyi Sebata twandikozeseza omukisa guno tufiiseeko akatono ako. Omwana ono tumulowoozeeko kubanga yali mpajiruwaga, yakola ebintu bingi mu matendo, yakola ebintu bingi gy'oli. Twandibadde nga twerekereza tufiiseeyo akantu tubeere nga tugende tukole Francis Bukenya kubanga kakatikako ne abaana abali mu matendo Fred Sebale, Madina, Muzeeyi Kalali, Mulindwa Vumbi. Ne Mulindwa Vumbi no yali atusuubizaayo $5,000. Muzeeyi Bakiddaawo, Dikayemba, ono muganda wammwe. So bwe tutyo eyo nayo natuukayo ewa Francis Bukenya naye nga wotuuka ali okusinziira ku namwandu aliwo Perodasi kulaga nga embeera si nnungi. So yemu ku nteekateeka gye twalina okubeera nga tukola okubeera nga tumaaliriza ebijja bya baganda baffe naye obaoliawo enteekateeka ne zijjamu omukoosi. Lunaku era lwe lumu olwo natambula n'engenda ku kyalo Lwankoni Kaliisizo w'omugenzi Mujumba Charles n'omukyala yakyaliwo Najjemba Josephina w'omugenzi Moses Balongo. Moses Balongo yazaalibwa 1966 yafa 2002. Moses Balongo bazaalibwa abaana 5 naye obudde buno wasigaddewo omwana omu Namukasa Gonzaga yasigaddewo era olunaku olwo ewaka nasangawo mukadde omuzukulu owa Nasaka ye saamusangawo. Moses Balongo yali musajja mulema era nga alina ennyimba nnyingi kugamba mu luyimba lwe emibiri gifuuka nti naye yazaalibwa ng'omuntu naye kati omusanga asotya. Okusotya ye muntu agenda bw'ati. So yoyo Moses Balongo naye nga professionally Moses Balongo yali musomesa naye nga okusoma kuno obusomesa yakusomera ku Bikira Primary Teachers College Kyotera. Era n'agenda n'asomesaako awo Erwankoni we yava ku Lwankoni Primary School n'ayingira ekibuga ng'ajjukirwa nnyo mu kibiina ky'abazira Gita Singers mu picking yalimu then ayina ekibiina kye birungi Gita Singers then n'ekibiina kya Prince Job Paul Kafero ekyakulabako Gita Singers era we yafiira awo yali mu kibiina kya Prince Job Paul Kafero. Obulwadde bwamulumira we Mulago basooka mutwala entebe gye bamujja ne bamutwala e Mulago gye yafiira olwo ne bamuzza wali Erwankoni we yaziikibwa era nga ye at least Prince Job Paul Kafero yali yagenda n'amuteekako sementi naye bali abalala nga bali mu ttaka. Eyo ye programu y'abantu be twalina okubeera nga tukolako abantu. Geoffrey Mukungu Malayika ye
twali twamaliriza omukola nga tusigazizza Ssaalongo Kiwanuka Fiina ekajjaga balongo. Naye enteekateeka eyo egenda ku resuminga singa naaba ntereddemu nga wenze mbategeeza naddala mmwe abangoberera entakera n'abanoonyaako nga abantu. Kati era awo mu mwaka guno nasobola okubeera nga nkyazaako mutabanyi w'omugenzi Godfrey Muwaya Kayanda. Nabagamba Kayanda oluyimba olwo Godfrey Muwaya ayinako contribution over 90%. Na ye yali obwonge emabega w'oluyimba olwo aleeta ekirowoozo yali Godfrey Muwaya, omuwandiisi Godfrey Muwaya. Olwo n'agira n'ewire Mulwana Mukaabya n'ajja n'ayimba nga featuringa oli ne mukyala we Nangobi. Naye Godfrey Muwaya yali musajja mulundi, yali musajja weeyo kubanga jjajjaawe amuzaala yaveeyo najja wano. Era y'ensonga lwaki nti ne mu luyimba olwo omuwuliranga ebintu abyogera perfectly kubanga eno n'olulimi yali alumanyi. Mpozi bano abaana abasuuna be bayinza okuba naye nga ne Suuna yangamba alina byategeeramu lwakuba nti ye engeri gy'ataafuna mukisa kubeera ng'akula nani neyeye muzeeyi, y'ensonga lwaki teyakola ki teyaluyiga bulungi. Naye nga Ssaalongo Godfrey Muwaya ayina ennyimba eziwerako. Twenenye lwali ku siriimu. Oluyimba lwe olusinga okunyumira baluyita Obuganda Kiswa. Then ayina oluyimba Kayanda Part 2. Kayanda Part 2 ndowooza lwe luyimba lwe olusinga okunyumira. Zaate lunsingira ne Kayanda Part 1 kubanga mu luyimba olwo Muwaya oba Kayanda yagenda ku LC oba ku RC n'awawaabira Kayanda n'awawaabira Mukaabya okubanga alemedde ku mukyala we kubanga mukyala wa Mukaabya yazaala omwana ne Kayanda. Naye mu Buganda tukimanyi bulungi nti omuntu omala ekizadde, kati mu process eyo ey'okumala ekizadde ate munnaye Kayanda yamaaliriza ng'akoze eki ng'afunyisizza omukyalo olubuto olwokubiri era baatuuka ne bafuna abaana abameka babiri. Kati nga Kayanda akalambidde nti omukyala wange kubanga nze omukyala mulinamu abaana aba babiri, songa zaali mpanvu. Oluyimba mulunoonyeeko gwe luba lukubuze nkusaba ojjo ontuukirire ekasubi ku basooka kwa bula stage ndukuguze oba seekyo ntuukirira ku WhatsApp olufune. So embeera bwetyo bwe yajja. Naye nga ono Ssaalongo Godfrey Muwaya ayogerwako ne basudde no yaluyimbako mu luyimba lwe olw'abayimbi olwo yali akungubagira Kasozi ng'agamba abayimbi okwegatta, nga we yagambira abayimbi nti twandifunye ekifo kyawamu tubeere nga tusobola okubeera nga tukola ki tukolera tuziikibwa omwo, nti nga naoli eyali yagenda oba ebusoge yagenda wa okuyimba nga waakomawo ajja n'akuyuwako akataka kubanga ku luli aba teyasobola kuziika. Ayina we yayimbira ku Muwaya ti Muwaya ekiro nga lumutema. Yali ayogerako Godfrey Muwaya ono. Muwaya yaziikibwa mu biseera bya Easter. Oba yali Easter Monday lwe lunaku lwe yaziikibwa. Naye nga Godfrey Muwaya yaziikibwa ku kyalo Sirobera Mutetema Kalangaalo Mityana. Yoyo Ssaalongo Godfrey Muwaya. Naye nga yaleka abaana Suuna Stephen, Kigongo Nasolotendo, Babirye Hope ne Nakato Jane be baana be yaleka. Omwaka guno gwennyini 2024 nasobola okutambula n'engendako ku kyalo kya Bugga Kalwe bamunaanika Luweero district, natuukako ewaziikibwa omugenzi George Oboth Sebowa Mugonza. George Oboth Sebowa Mugonza ye yakuyimbira oluyimba Akamasu kankutte simanyi kagoogwa. Ye bino biki oluyimba lwa Mbaziira Ttone.
oba abasinga bakazaako akaliga ka Simoni. Nagenda nentuukako we bamuziika ku kyalo kya Bugga Kalwe. Nasinkana mwanyina omugenzi amanyiddwa nga Ndagire. Twanyumya, emboozi yali mpanvu era nasobola okubeera nga ntegeera ebintu bingi ebikwata ku George Oboth Sebowa Mugonza. Nali sikimanyanga nti Oboth oba Mugonza teyali Muganda, yali musajja mudaama. Nze nga nange woolaba nti munnaye ate nze nvaali ebusoga era ndi omu ku basoga ndooza abakyasinza okubeera proud. Abasoga muliyo, mwebale Dodonadona de mutuusaako engalo, okibumba abankuumire. So George Sebowa Mugonza amannya ge amatuufu ye George Oboth Sebowa. Kati lino erya Mugonza eryo linnya lya ndongo kubanga watuuka e Kampala eyo gye yafunira erinnya lya Mugonza engeri gye yali yeegiramu. Kale George Sebowa Mugonza ajjukirwa nnyo ne mukyala we omugenzi Joyce Nabiserye. Nabiserye ye yaziikibwa Buddu era ono Nabiserye bayimbira ddala ndowooza oluyimba olwasinga obatunda lwero oluyimba lwa Akamasu naye nga luyinamu versions ziri 3 birinoonya eyasookera ddala 89-90 then n'abeera ne 92 ne 94 luno lwe lwasinga okubeera nga lukyaka. Baazaalibwa abaana 7. Yazaalibwa omugenzi Yonasan Ochulu ye taata we yali mudaama naye we yatuuka wano mu Buganda n'afuna omukyala Namukwaya Catherine era Namukwaya Catherine ono bafiira mu mwezi gwe gumu ne Mugonza. Mugonza yafa October 1, 1996 ne maama we era gwe mwezi gwe gumu. George Sebowa Mugonza nabanyumiza emboozi era nga wobiraba nti omulundi gwe ogwasemba okubeera nga ajja mu kibuga Kampala yali azze kubanja ssente ze ze yali abanja erimu ku ttundiro lya music era yali picking naye olw'okuba nti yali talabika bulungi yajjira namusuuka ne bamusuubiza addeyo eka. Sente ezo bajja zimuweereza naye ebyembi wayitawo like 2 weeks bwatyo George Oboth Mugonza n'afa. Kiryowa Fred mutabanyi wa Mugonza oli Dubai bagamba batya Dubai munnange weebale nnyo weebalire ddala egyo gy'otuusaako. Mugonza yaleka abaana baali 2 waliwo omwana ye Nabitaka ali ludda lw'ekitintalaawo then ne gundi ne omwana omulenzi Nsubuga bamuyitanga Nsubuga naye yoyo nti maama we yali mukyala Musoga yagenda n'omwana era ne ku luli nakuba omulanga nti maama mwani naze wobanga oba ine video eno obanga ekutuuseeko kyandibaire kirungi omwana oyo omwizeeyo okweka bamuboneko wale ekya Bugga Ndagire akaaliwo oba oyinza okuntuukirira oyinza okuba ozira contact bakuba nti okuva we wava mu kuziika toyiranga yooko n'omwana tayiranga yooko waiwe tibaidi aliwa oba aliwa. Kale tusaba nti wekiba tekisoboka tukole ekyo. Kati ku nteekateeka eno Mbazira Tone ne Suna Ben baali beeyamye okubeera nga bakola George Sebowa Mugonza naye ebyo byonna byagootaana olw'ebizibu bye nafuna ne tubanga enteekateeka eyo teyagenda maaso. Nafuna famire ya Zinunula Gabriel Mulindwa nabo bantuukirirako nefuna omukisa okwogerako ne taata wa Pros Nanyiti Sebata oba Pros Nabigumira eyakuyimbira original version ya Samu wange buli omu n'emirembe gye tuto omukago yantuukirirako naye era byonna byagootaaniraawo. Kale enteekateeka bwetyo bwe yali nasobola okukyalirako Muzeeyi Magala
Muzeeyi Magalo oliyo otya munnayi weebale kunjagala ndowooza y'omu ku bantu abanjagadde lwakuba Muzeeyi Magalo ombuzeeko nnyo omuzeeko nnyo wali otera okunoonyaako naye ensangi zino ombuzeeko Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Kikaya Bulenga Mityana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57 Kikaya College School Education for Development.